Njende. Uli otya? Bulungi. Njebale. Kale sebo. Nawe jebale ko. Nkale. Ngoli n'empisa ofukamina nombuza. Kuno kukyali ko omuntu alina empisa abaana ba kuno bafuka ddaba gwagwa. Kati sebo nawe oli musajja mba n'okuwa ekitiibwa. Naye ate ekyo ekintu ky'okoze mbadde nkyaludde okukiraba kuba abawala ba kuno bafu. Nino nfukamina nze kofukamira omumanyi? Nedda sebo. Adaye nkwagadde. Webale kusiima. Nkwagadde oli muntu mulungi olina empisa. Webale kusiima. Kale sisobola butasiima. Kakati sebo. Badde nkugamba ntunda mmere. Badde nsaba kumpagirako. Ofumba mmere. Sebo. Ufumbira wa? Nkolera eri wansi mu katale. Mu katale. Kakati omanya abantu bo mu katale abemmere yaabwe. Ya beeyi. Ya beeyi si nyangu. Kyemuseera. Si ya beeyi. Si ya beeyi. Otunde beeyi ey'omuntu wa wansi. Yes sebo. Bambi kati oyina mmere ki otunda beeyi ki? Beeyi nyina ennyama ya 5. Ninayo n'ebijanjaalo. Bijanjaalo bya 3. Naye ate ekyennyanja kyakakaaga. Ate enkoko yo teriiyo. Tugifumba lwa Sande buli Sande. Muba ebayo lwa Sande. Yes sebo. Kati temutunda katogo kano kwe bafumba mwogo n'ebijanjaalo ne bateekako akaboga n'akaceere. Temukaina? Kote tukafumba. Tekaliiyo kituufu. Mbambi. Okusinziira empisa z'olina mbadde nsaanidde okuwagira. Sina kindi nenzijanga ne oba ne mpola 1,500 oba olula nenzija nompola 10,000 bwoto. Naye kati akasente ako kangi okusinziira embeera nga bweri kati. Omanyi ennaku zino sente tezirabika. Ate osobola kulya n'ebijanjaalo bya 3. Okuterako akaceere. Ebyo 3. Naye ate akasente tekaliyo naye ng'enjala yeebadde ennuma. Katugenda kukola tutya? Blani, nze mpulira mwana wano nkoyeewo twandibadde tugenda naye lwakuba nno gwe tulinda talabikako. Ajja mulinde. Bannaye weesi bakakazi bannange. Gwe akakazi lwokuba katuteekamu obusente ne gwe tubeera ano ng'abasirusiru tulinde tuyimirira ano mpaka. Kati gwe ofa ku ssente pate tojagala. Pate ye ekituufu njagala naye ate omuntu gwe tulinda atalabikako tugenda kubeera ano mpaka ddi. Gwe abantu tubalaba nga buli atuyitako tunuulizagawo bano bali ku ki? Tumulinda nate. Tuza nakuba tumulinda tuli wano nenga yeye ali mu byala alina abasajja bala. Ate kisoboka shibanja nnyo. Ekituufu asobola kubanga kwagane kati goza bajja ko sente bazikuleetera. Bajja ko sente bazikuleetera tabeera nabo. Era abaagala ko abanoonya akasente kambeesaawo. Naye ate tulinze nnyo. Shiba. Asante kulaba. Nange baddaki. How are you? Ugamba otya? Jendi. Ekigeza mwayimiddano. Tukulinze. Obadda munize. Bambi munsonyi obadda nsaliikiriza ppanya kubatuukako muwangu. Ne bannaye Shiba oluddeyo nnyo naawe. Kyogamba mbunduddeyo nnyo. Lwaki tewalinyeka booda? Anabadde sobola linnya booda nga kumpi nensaliikirizaawo mu kisiko netuuka amaanyi. Kyekirungi ekyo. Ate era ninye booda akasente kankakende. Tubudde tuyimiridde wano nga buli abayitawo bagawa banaavubuka bayaaye nga tuli wano. Era pate nga tulina okulinda. Era babadde mulina okuninda kuba manyi ebyabakyala. Nina okwekolaakolako nga bw'okitegeera. Anyway. Ndowooza bulungi. Ndowooza nti ebintu byange. Ndowooza tugende naye. Ennyambala nga tetuukanye na gye tulaga. Nina mwambadde nga abagendako wano otambulako mu kasente alaba ono. Shiba gwe watakitegeera buno obuvaazi. Buli wamu butuukawo. Buli wamu butuukawo mulaba nze nyambadde nga bulijjo bwe nyambala. Adi ffe tulaga mibiri yasagulabisa. Lwaki olaga omubiri ng'omubiri gw'ongumanyi oyagala gulaga bakazi balala? Era abantu balaba nze bagamba kyekyo. Naye mulindeko tukyali ku ebyo. Eri gye tulaga tulina osasula. Ku mulyango okuyingira kwa kusasula simanyi oba wazeemu n'ekyebiri okuyingira ku ebyo. Nze nkimanyi olweddo era gwe abanteerawo ate nze ninamu. Ndowooza nja kukuwagira olulala. Nkasooke ngende nnoonya akasente. Naso si kibi oyogedde bulungi. Kansooke ngende nnoonya akasente nze nkwagadde ngenda kukuwagira. Musumba. Wajitaata. Muje baliko. Bannange. Mukama afuga. Muli bulungi? Saiso balaba. Kale musumba. Oli otya? Jendi. Badde kulabidde musanyu. Yesebo. Mbadde ndudde okulaba oba ennaku zino otambulira wa?
mbeera ku kitundu kino nga mbuulira njiri nsabira abantu tukola zi seminars ez'enjawulo ate nayagala enjiri yo oli mukazi mubuulizi wa njiri mulungi tososola mu mukulu yadde omuto abantu batwalira mu kitiibwa kyekimu oba mwavu oba mugagga era bwe nasemba we wambuulira enjiri natula n'enfumiitiriza ku bigambo bye wayogera ebya Kristo ne ŋŋamba nti nsaanidde okulokoka kubanga Yesu bwe bulamu amazima oba n'okufa ne ŋŋamba nti nsaanidde okulokoka era nga njagala kujja mukulu Yesu liye kubo ge mazima era we bulamu ekyo okitegedde ekyo liye kubo mutuyinza okuyitira era bwe bulamu ge mazima era bwe biki bwe bulamu kasita weekwata Yesu Kristo oba okutte kubo etuufu tewali atwala Yesu n'asigala mu mbeera mbi ng'omulokozi wo oba ofunye obulamu obutagwawo akonako mbadde nkamanyi nange neŋŋamba era ebigere bino mbadde nzija ku kkanisa onjatuza obulokozi ate nkubuulire omuntu omu bw'ati bw'alokoka bamalika mugulu bakola embaga okitegeera ekyo kituufu lwakubanga obuzibu obuliwo enjala ennuma kuva ku makya sinnalya kantu enjala ennuma musumba okuva ku makya sina kye nnaalidde kutukola naye emirimu tebatuwa kasente kugamba neŋŋamba nti gwe engeri Mukama gye yakusitula okuweereza eggwanga ensi n'ekyalo onfunireyo ez'ekyemisana ku Sande nzije tusabe njatule n'obulokozi ez'ekyemisana weetaaga kakulya neetaaga akasente omanyi mukulu Katonda yatuma ku kitundu kino obwemu ku buweereza bwe yankwasa kusabira abantu kulabirira abantu bave mu mbeera ey'okunyigirizibwa kati bw'obanga osabye ekyamisana naye bannaye Brian walemeramu ebintu ebyo by'okunkuula ate gwe siba naawe ate saabadde wakujja ge mazima amatuufu era Brian yaŋŋambye yanneesibye nakonze nabadde siri wakujja namugaye kansigale waka naye bakiri naŋŋamba jatugende shiba olya byonna abimala nange neŋŋamba owaayi mukwano gwange wakisigane muwerekera pati yekuleese wedda ajesunga tewali atayagala genda ku pate tewali buzibu ngenda basaswira ate nina ekyokukola n'abamanyiiza ngobimalanga shiba naye bandiryako ddi kuzizo ojazirya saawa yonna shiba madde nina kyenteesa ate kiki kupate bwe tutuuka ku pate wonna nze abeera naawe dansi kukumba kukola ki byonna nze okimanyi mateeka nagenze naawe boyfriend wange ate nyinza ozina n'omulala nga gwowe ekisoboka shiba mmanyi bulungi kamaike katera otugwiragwira buli wamu naye maike wa ssente okimanyi wa ssente mukuulamu ssente ze tugenda okulya era amaze omukuulamu ssente ze tugenda okulya neŋŋamba tugendera nayisemu tekagenda abeerayo ng'ate abeerayo akimayo ki eri pate twagitegese ffenna eri era ngenda nakwanjulayo kanti kambuuze Mike tagenda kubeerayo ng'akimayo ki olimuddemu obusente wabeererayo bw'ati najja n'akyakanya emikolo yamukuba muzibye talina kyamanyi jasinze namukuddemu awo obusente waliyo abalala tewali balala abawala abalala kuba nange sirinaawo naye walemeramu abawala oba tonnakimanya nti muli muwala gw'okwana tomusobola takukkiriza singa ekizibu kyabireke obuzibwako panza ayagala amuteekamu kyeka yafiirwako ombwa eryabawala era abireke mugire tugende ne pate naateretansi ngenda kakuwa ate nga ne Bayibuli egamba nti emmeeme egabagaba enaagejjanga ekyo nange mbadde kati ekyokulya kankikuwe watolokose kati nze mba nkola buweereza bwa Katonda bwe yenkwasa okukola nja kulokoka ku Sande tekina buzibu era ku Sande nja kuba nkulinze amiina kati yagakyamisana gwaludde onzadde kankikuwe bannange kubanga mbutuufu enjala ennumi abantu betukolera tebasasula tekina buzibu ekyo bannange omanyi ensi eno si nnyangu badde njagala ogenda olye akamera akalungi Mukama kuwomukisa bannange neyanzizza nnyo bweza bakama bange bajjajja bakuwe kubanga ensi eno omuntu bw'obanga osiga ofuna
omanyi ffe bwe tuba tusabira omuntu omukisa tugamba nti Mukama akuwa omukisa mu linnya lya Yesu. Biba byajjajja ebyo ffe tusaba mu linnya lya Yesu. Anti engeri gyenkyali mu nsi ebintu sinayatula bikyakulimu era nange nkimanyi ky'omuntu ogenda okyuka mpola toyinza kukyuka mulundi gumu bwoti tosobola kati kangende nfuna ekyokulya ku Sande nzije ku kyanisa webalire ddala naye wembasangidde mbadde ngenda ku crusade waggulu awo ninawo crusade kangende obudde mumpiseeko ogenda ku crusade otegese ebyuma wali waggulu yesebe ebyowulira amina kati mbadde nsaba mberekereze atoli kyekirina buzibu genda Musumba Mukama bakungu kale Musumba Mukama akuwa omukisa si byangu kati sebo obadde okaaba nti tolina ssente sogenda kulya ekyemisana omukyala akwadde ssente ez'okulya ekyemisana tugenda ompagireko otegera bulungi ani akugambye nti izo ssente zimpeereddwa zibadde zakulya tewebalira ku ddiru zange nti nze nyina kugula ku ggwe zino ssente tezisobola nze ndi mmere yakakaaga nkati nsigaliraawo. Don't plan on my money. Genda okole genda ogusabalala nadde so tugenda ompagireko genda sebo ogenze bwotyo tugenda ompagireko Akasatiro Basatira